Kulabula kankole kuno okulabula mwe nabali wana balaba video yenu gwe na jo close anti ogenda ku video vuma omusajja aitibwa Bobi Wine olokuwa anti government ejja kuwa send mwekala government ye kulabe simayo bele ku timu MK bichi ngovuma Bobi Wine muganda wange we simira kottaka Bobi Wine tagenda kudam tagenda kuvuma ne yamanyi ga bantu gokka gagenda kuletira okubanga wejjusa kiwakoze Bobi Wine yajja kusirika kutunulia video yetambulere bayalijira ikinge abamu government bakuwe sente ozirie niye binadira manyi ga abantu gajja kusula buli bantu banja bavumanga Bobi Wine kati bali mukaba abamu ewanika ko kati bali mukaba muve ku kintu ekitibwa Bobi Wine muve ku musajja uyu omusajja mumubere mabega we mumuwagire kubanga ali mukulwanirira muntu wa bulijjo mugamba sime Bobi Wine mu government yakomyawo bakadama Bobi Wine ngatanda kibera mu lwaki mwali temubazza Abana nga bali bakabidde okumala emyaka mingi okuva mu bawalabu eno naye nga temubafaako temubawuliriza mwefulo abatabalaba Bobi Wine we yakiyingira mwena ne mwefula nti mulumirirwa nnyo bana Uganda naye nga amaze kuvaayo sengati yavaayo senga bana bangi bakyali ku kiyo bakaba okudda naye olwokuba Bobi Wine yavaayo n'akiyingiramu abamu ne mumubuukira mu sente sizize sime gavumenti yabakomezaawo nga luli yali tebakomyawo bane muve ku kintu ekitibwa Bobi Wine muve ku musajja ayitibwa Bobi Wine beera mabega we muwagire beera naye naye ebyokuleza nti ojja muvuma ofune likes ofune comment ofune share abantu bakuwane muganda wange ogenda kugwa ojja kugwa ekigo abantu bajja kukyawa abantu banyivu abantu bakowu abantu ensi abatama abantu bali mu bwavu abantu bali bubi esubi lyabwe lyonna eryabavubuka n'abantu liri musajja ayitibwa Bobi Wine kyagulanyi sentamu Abantu yina kubataddemu esubi ye muvubuka kati omusajja yagola mu Uganda uno mweche mutamanyi fetubera ku show noyogere ekigambo Bobi Wine show yonna nekuba enduru nolaba obuwagizi Bobi Wine bwayina Bobi Wine manyi g'abantu Bobi Wine alima bika w'abantu era asaba muwagire omusajja ayitibwa Bobi Wine gwe nawe laba ka video kano asheyalinge bere mabega we kubanga Bobi Wine ge manyi g'abantu kati esubi lye bayina akawunge mu biseera bino Oba kaongezi, oba kumacha, oba misana, abantu esubi balina mu Bobi Wine. Gwe naloza nti ojja kukola comment, otekeko ebifaananyi bye omuvumirire, olw'okuba nti state ejja kulaba ekuwaane muganda wange, ojja kulya sente n'ezijja kulakira. Ojja kulya sente ne ojja kwejjusa lwaki oziridde. Tezijja kuwomera, tojja kuzeeyagaliramu kubanga oli ku maziga g'abantu gw'oloza gwo, oli musanyu naye ng'oli ku maziga g'abantu gw'olya. Bere mabega Bobi Wine muwagire, mufeko, nze Kabata, I'm signing out.